Ne mutya mwasirye mutya mwasuza mutya mwenna buli omu wasinzira okuwuliriza olutalo lwenkuletedde leero luli wakati ku TikTok eyo wakati w'omukyala Donasiyah wamu n'omukyala follow figure ya beerangiddaawe ebinenenene n'ebitonotono nga ogenda obyawuliriza bakuleteddeku wano mu bufidiyo buno buli waneno wammanga ya tewerabira ku subscribing awo Kadi yafumia te gundi. Mbufaida smai TV, smai yeche TV chakwa, smai TV zipaka, mbaji singa amani. Smai, kwa manyi programu ya Farida Nakaziwe, ye mko mostre, oba, nchini nyo nyo most watched. Program. Yes. Atesina muyugana muka. Hmm. Mbufa, bajoni, mkwano, kande zebiga mbufati na yesi mwala kwe. Ba umuloba kwano kwangu nkumiti ngobera mukwano kwangu kati monna kati nakula amami tikande munyunya sigu musebi nedda mukwano gwali omunundi kumwatera sigu nyunya nganda ba oli mukaka munyo akunyonyala ba mukwano ayo yali kale kira ovuma abantu eno sabira na nakapiri eno Uganda si Saudi Arabia jaba demu kwale Saudi Arabia amuli mana batika muti kati obuzibu bwaina ne kayima buli ki Kaima yo amanya singa TV akore bibi. Oyo ala muisa agenda yakore bibi. Programme nakazi bwenjagala kinyonyola bunja abantu najikula ko obutuzo bajigenda ko. Wali wana abasasi. Abantu kama bera wonga bagala ogenda. Oyo ajana sente ne bamwa siria sente. Ndio barwa yanto ko 5 faida muchazi. Nazigana. Yes. Ngatai tai na tali suppose tukola ki? Ati gwenyebe yerega. Programme fere jero gara kora. Programme na kazi vunja kara jinyanya la vunja abantu. Na jitu ula kwa mutu uzo wajige ndako. Na wano ya mtoko miuntano faida mchazi. Na zigana. Yes. Na tai natali suppose tukola chi. Ati gwenyewe yerega. Programme fere jero gara kora kato jimanya. Fakti. Kaina ya kola ya funa following. Na kama hizo kumba mtu wa kumfumba kola chi. Ya vayo na funa following ye. Ye yo gara simanyi umumbo gomu gambo. Simanyi kaina mtula kwa beka kola. Just in a couple, drop your stress. No second, they call getting the cops for that. Just for not like that. They have to go cutting away, Rusoli Munaku, or Munaku Mureke. Kaimas Mugambo Munaku Tabati come to Ramu deporting. Yazabuzi. Ali Saponsa, I know Kajaganza Kenya, who contracted. Work as I in America. Mukwano, follow figure. A chin to Chogaza, could one you saw Kumina gwe ya kitandi kaona akabinja ko nyongera okutegeza nti nze sibina muntu gwe nalimpe mudde munsi ekyokubiri oli kunewerera n'abali okupika emabegosolo okulaba muntu ssaako embeera yona yonna ey'obulabi naye nyongera okutegeza nti si gwe Katonda n'ekirala njagala oleeta obujulizi obumala leetayoko ku bivumo nga 3-4 byenavumye mukyala n'akaziwe ne Spark TV. Mukwano osagala osale kigambo. Nkimanyi abakupika abakulya emabega baakina Hadija Kigozi, baakina Karuvini Kayanja bali kupika nnyo okulaba ng'ontu ssaako obulabi. Naye mbadde nkusaba osolonza obujulizi obugenda okumala. Otherwise, simanyi. Figa chichicho. Osobola okumpa yoko video z'abantu abawera abatano ngamba we mula. Yoko bifuma byogambe nsimbo navumye Farida Nakaziwe. Nenvuma ne Spark TV mbadde nkusaba obigire yenso bibirage obibalage. Mukwano bato yina budde bwa TikTok ova mu ngambo za Hadija Kigozi ne Karuvini Kayanja. Nekirala Hadija Kigozi aleme kukozesa ensobi nti kubagwa aline eddoboozi eryagala okutuusa obulabe ku baana b'abantu. Fulufiga oli muzadde ozadde. Wallahi ogenda kugezaako okuntuusaako obulabe naye njagala ojjukire nti naawe oli muzadde. N'abaana bo bakula Fulufiga. Kubanga oli mukulu wange. Hadija Kigozi aleme kukozesa ensobi. Wallahi ky'oyagaliza mukaagitaawo kitwala mu nnyoko. Njagaliza nnyo ebibi. Pozinga nawe tewazala.